Tukwaniriza nnyo gwe wenna akyekomidde ku celebrity updates olunaku olwaleero. Njagala okubeera nga mbayisizaamu engeri gy'oyinza okuzimbamu ennyumba z'abapangisa ezisookerwako wakati w'ennamba ya rooms 2 ne rooms 3. Ebiseera ebisinga mbadde nfuna comment eno nga bagezaako okumbuuza nti osobola otya okuzimba rooms z'abapangisa ezisookerwako wakati wa rooms 2 ne rooms 3. Olunaku olwaleero njagala mbere brief tusobole okubeera nga tukiyitamu sente mmeka ze weetaaga na biki bye weetaaga. Nga we walabye video yange yasoose nakunyonyodde engeri gy'oyinza okubeera nga olaba poloti gy'ogenda okugulamu na ki ekyetaagisa poloti erina kubeera mu kifo kifaanana kitya mpozi nkugaseeko n'ebirala. Mu video eno njagala nkulage okusingira ddala okuva ku foundation okuva ku musingi sente mmeka ze weetaaga na buli kimu. Okusookera ddala njagala video nebere brief tuberenge ebintu biyitamu ku speed ina peni nawe osobola ogikwata n'obeera ng'onootinga biki ebyetaagisa. Ekisookera ddala kasookera kujjukiza okubeera ng'osubscribinga ku channel yaffe ate munange video gye tubataddeyo nakyo kikwanguyira okubeera nga tutambula ffenna. Kakati okusookera ddala tutandise n'omusingi. Omusingi ebiseera ebisinga omuntu ng'onoozimba rooms wakati w'ebbiri ne rooms 3 ngenda kuwa advisinga omuzimbi agenda okuzimbira rooms ezo tomupatanya kintu kimu kimu nti ngenda kuwa omusingi gwokka ogenda kunzimbira omusingi gwokka ate wano ekitundu ogenda kizimbira sente meka. No, kwata lumu sente omugambe nti aha ennyumba eno okuva ku musingi paka ku hollow plate soko kwate piece ya hollow plate okuva ku musingi paka ku hollow plate. Rooms 3 zetuogerako ne rooms 4 ne rooms 2 I mean. So omuzimbi wakati wa rooms 2 ne rooms 3 omuzimbi wabanga like sente za hizo kusaba nga no musingi mukubaliddeko rooms 2 kabera kadde kamu. Kati rooms 3 oyongereza kakadde okuva kakadde paka kakadde kamu ne kitundu ezo sente zimala tuogera ku lebe sawa zino kakadde kamu ne kitundu kazimba rooms 3 paka ku hollow plate. Che kintu choina okusoka okuteeka mu bwongo. Then bwe tuvaawo tugenda kwogera ku material ki eyeetaagisa mu bintu ebyo okutuuka awo. So okutandika n'omusingi teweetaagisa wadde ekintu kyonna. Then tugenda ku material eyeetaagisa bulooka. Bulooka ebiseera ebisinga bw'oba ng'oli ku kyeyo oba nga oli Uganda katwogere ku mwana ali ku kyeyo gwe tubatusooka okwogerako bw'oba ng'oli ku kyeyo sente nkwa advising okubeera nga tosindika 10-10 kusindika like bagenda kusala sente buli kadde olina okusooka okufunayo omuntu ogwo weesiga okugeza nga maama wo muganda wo mpozi nkugaseeko ye naye n'omuntu gw'olaba gw'osobola okwesiga. So kati bw'osindika sente zino matiriyo ogula emmotoka tugeze ogula trip emu by the enze ebiseera ebisinga omuntu mu advising anyi agule trip emu olw'ensonga matiriyo ono gwe tukozesa omuzimbi aba mutunuulidde senga oba oguze mungi agenda kukubibwako ku site w'ozimba waliwo abalala abazimba bajja mubba kakibeere kiro omusenyi bw'ogula omungi enkuba egenda kukuba egenda kugutwala omuzimbi akusuubize nti agenda zimba olunaku olwaleero alemena kujja. So ebiseera ebisinga nkwa advising ekintu ogule kimu kimu. Essaawa zino emmotoka y'omusenyi esookerwako osobola ogigula 7-8 essaawa zino we ndikoding David yeeno era nga oba ogyetaaga nakyo osobola okuŋŋamu mu comment section nze ne nfunira omuntu asobola ogikuleetera. So yebeeyi y'ebintu nga weetambula essaawa zino wabula amagezi genkuwa kubeera ng'ogula ekintu kitono nkimanyi oluusi akasente soba nako obwana oba waliwo munenga katonda yakusasira nkasente okayina naye era ekintu ogulayo kitono okutuusa bw'omaliriza ennyumba gwe sente oba tosindika bitundu wabula omuntu omusindikira tugeze obukadde nga bubiri oba kakadde kamu n'omugamba kati gula kino ate n'ekirala ofuba okulaba nti omuzimbi ofuna ennamba ye ate ng'alina WhatsApp whereby buli kintu kyakola abeera akunotifayinga nti kati tukoze kino buli kimu omubulirirawo nga tanaba nakutandika kukola nti neetaaga video neetaaga ekifaananyi. Kino kyetwogerako kya sentezo mwana wa maama muganda wange kino kyetwogerako kya sentezo olina obeera principled olina obeera serious olina otteekayo ebirowoozo. So bw'otyo bw'olina okutandika rooms ebbiri ne rooms 3 matiriyo ogula mpola paka bw'omaliriza ennyumba tekuteeka ku pressure tetuganye omuli ajja kukubira agambe matiriyo simenya biki ennyumba tekuteeka ku pressure
ozimba mpola, wokomye sente wezikomye kakana olinde omwezi ogujja osindike ennyumba egende maaso. Ekirala akalozo kenyinza okuba nga sinaba kumaliriza video eno, ebiseera ebisinga abantu abasinga tutya. Neweemalamu amaanyi gwe weka, tonaba kutandika kuzimba, weemazeemu amaanyi ate biki biki, sijja kusobola sente ze nnina ntono, tandika omulimu. Ennyumba si gwe ogizimba, Katonda ayimirira wamu naffe mu bintu bye tukola. Tandika omulimu ne Katonda munnange ajja kuba akwasaganyizaako. Ate gwe atanaba kubeera ng'osubscribing, ngenda kusaba subscribing ku channel ya Feno, tubeere nga tutambula fenna. Video nyingi ezikyajja mu maaso. Nsikiriza nkusibulia wano, nkwagaliza olunaku olulungi, nsigadde ndi Nasa Mugerwa, wano ku celebrity updates, a video zigenda kuba zijja buli kibuuzo kye weetaaga, teka notification yawo, tutambule fenna. Kwagaliza olunaku olulungi, siba olulungi.